Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Wanjagala twogere ku butiko obwo bwe tuyita obubaala wamu n'ettaka. Okusookera ddala kinjagala okubeera nga mbabuuliramu abazadde abakyala, bw'oba okola ekyogero ky'omwana omuwere, mu kyogero omwo oteekeddwa kuteekamu butiko bwennyini, toteekamu ttaka oba toteekamu bikanja, nedda, teekamu butiko bwennyini mu kyogero ky'omwana. Wadde ng'ettaka lino lisobola okukuyamba ku ekyo ky'obadde oyagala obutiko bukuyambemu, mu kyogero ky'omwana toliteekamu, olina kuteekamu butiko bwennyini. Bwe buba bubuze bireke. Akatiko kano akabaala kalungi nnyo ku mwana oyo eyakazaalibwa. Bw'oba obadde okalina, okateekateeka bulungi, okatokosaako bulungi otuzzi otwo oba tusupu n'otuwa ku mwana oyo eyakazaalibwa, omuwaako tutonotono. Akatiko akabaala kalungi nnyo mu kulongoosa olubuto lw'omwana oyo eyakazaalibwa. Kyoba olaba nga wano mu kyogero kaba kakulu nnyo okubeera ng'okateekamu, kalongoosa olubuto lw'omwana oyo eyakazaalibwa. Mu kyogero ky'omwana omuwere toteekamu ttaka, terigendamu, oteekeddwa kuteekamu katiko kennyini ke tuyita akatiko akabaala. Kati ku bino ebisigadde, okugeza omwana alwadde obulwadde obwa measles, bakulagiridde katiko akabaala ako nti beera ng'okamuwaako oba obeere ng'omusiigako ku lususu lwe. Akatiko we kabula osobola okufuna ettaka eryo tubiyita ebikanja, osobola okufuna ebikanja ebyo, ettaka eryo eribeera awo ewameze akatiko akabaala, obifuna bulungi n'obitereeza bulungi n'oteekamu otuzzi, osobola obisiiga bulungi nnyo omwana oyo ku lususu, omwana ng'abadde alumbiddwa obulwadde bwe tuyita olunkusense oba tumuyite mulangira. Naawe ayagala okunaaba katiko, akatiko ako kalungi nnyo, kambulula, kaba kajja kugobako ebyo byonna ebitali birungi. Osobola okukateekako mu kyogo eky'omukulu oba n'okanaaba kokka. Kati akatiko kano we kaba kabuze, osobola okufuna ettaka eryo bye tuyita ebikanja. Wano mu kwogera oyogera butiko, osobola okugamba nti buno butiko buntikkuleko ebisiraani, buntikkuleko olutwe, buntikkuleko ebyo byonna ebitali birungi. Bw'otyo nti buno butiko buntikkuleko ebisiraani, buntikkuleko olutwe, buntikkuleko ebyo byonna ebitali birungi. Bw'otyo bw'oyogera ng'onaaba ettaka eryo owameze obutiko obubaala. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.